عليكم ورحمة الله وبركاته. تولي با مكسا أكوبانغا تولي مابو abasuubirwa okusiŋŋaanibwawo omwezi gwa Ramadhan. Ng'ekimu ku bintu ebinene ennyo eri buli muntu asuubira okumusiba akaba, bamwambaze n'engoye ssatu nga tezitungiddwa mu ntunga ya bulijjo. Kwa kusiŋŋaanibwa omwezi gwa Ramadhan, omwezi guno gumu bwe guti ogujja ogwa Ramadhan gusobola okukyusa abadde ow'omu muliro n'afuuka ow'omujjana. Omwezi ogwo lwekyo okugweteekerateekera kuteekeddwa okubanga kwa kunoonya butya bwetu tukeere Allah subhanahu wa ta'ala nga tusiimye. Waliwo ensonga enkulu ezeetaagisa ennyo okumanya ku kusiiba omwezi gwa Ramadhan. Lwekyo ndaba ngeri gy'eringa eno y'eddarasa esembayo, omwezi gwa Shaaban atubuzaayo ennaku ntono okuyingira mu mwezi gwa Ramadhan. Ndaba nga waliwo bye neetaagisa okubeera nga ntangaaza ku mwezi gwa Ramadhan, ku mateeka. Osho eddarasa kye tugenda okuyiga, waliwo ezimu ku nsonga enkulu omusiimi z'ateekeddwa okumanya ku mwezi gwa Ramadhan before nga tannaba kusiiba. Mu ddarasa gye nalimu emabega ku takwa n'emizikiti emirala, nabagamba nti omwezi gwa Ramadhan abamanyi ba fiqhi baali bagwogerako batunuulira ensonga mukaaga musibizi yandi badde ategeera ku gwo. Nsonga esooka, maana siyam, amakulu g'ekigambo kusiiba. Nsonga eyookubiri, hukumu siyami wa makanatihi wa fadlihi, okulamula kw'okusiiba, ennamula y'okusiiba n'ekifo kye kulina mu busiraamu obulungi bwako. Nsonga y'okusatu, shuruutu siyam, shuruutu siyam, obukwakkulizo bw'okusiiba buli mukaaga kweyongerako nak'omusanvu era okutunulirako abamanyi abalala. Musibi yandibadde obukwakkulizo bwa bumanyi. Nsonga y'okuna, arkaanu siyam, empagi z'okusiiba omwezi gwa Ramadhan ezimbirwako okusiiba. Nsonga y'okutaano, adabu siyami lwajiba walmustahaba, empisa omusiibi z'ateekeddwa okweyisaamu ez'obwetteeka ezitali za bwatteeka. Sibi yandibadde azimanya kubanga okusinziira ku muyango ogwo eriyo abantu abasiiba ne baggibwako omusango gw'okuba nti ette empagi tebagimenye naye ne batafuna mpeera okusinziira ku neeyisa gye beeyisizaamu nga bali mwezi gwa Ramadhan. Ensonga ey'omukaaga, mufsidatu siyamu, ebyonoona okusiiba. Musibi yandibadde abimanya, waliwo n'ebitamwa ku musibi okubeera ng'abikola, waliwo n'ebikkirizibwa omusibi okubikola naye nga birowoozebwa tebikkirizibwa. Gonna masala gali mu kusiiba. Ntegera kisaya ebitiibwa. Kye njagala okwogerako olwayo, njagala okwogera ku bintu bisatu mu ddakiika ezisigadde. Ekisooka nga kirimu akavuyo kangi kangi, okuliisa. Tuliisa tutya
abali sabali na kuli sabatia bali sachigerochi era bali wa bali isa songa yeta kutangaza songa yokubiri hukumu siyam okula murwa enamula yokusomeswa Ramadhan enamula omwezi guno kugusiba kigwa kya bwateeka oba kyakyeyagalire ada ti omuntu olw'okubala abantu basiba naye kasiibe oba alina okubanga akakasa nti kyakola kimukakatako tali mukatemba eyo ensonga yakubi ensonga yokusatu arkanu siyam empagi z'okusiiba binjagala ebyokwogerako mu bufunze ekisooka okuliisa twagambye okusiiba kulina obukwakkulizo musanvu ku mukaaga akasooka al isilaamu okuba omusiraamu ako kagazi akookubiri al aqlu okuba n'amagezi ako nako kagazi mu mbeera yaako akookusatu al bulughu okuba omuntu omukulu ako nako kagazi kalina ebikakwatako n'amasala gaako akookuna al kudratu okuba n'obusobozi obusiiba akookutaanu al iqamatu okubeera omutuuze nga toli mutambuze onako kalina kagazi kalina amasala agali wansi waako akoomukaaga al khuluwu min al mawanii okuba nga tolina kikuziyiza kusiiba kwata ku bakyala bali mu nifaasi ne haidhu nako kalina amasala gaako akoomusanvu attamyizu omwana okubanga okusibako kukkirizibwa ateekeddwa okubanga yeewala wakati w'ekibiina ekirungi so nga n'omutaata naba kutuuka nnyo mu mbeera eyo ayinza okumanyizibwa nako kalina ebyako njagala kwogera ku kuba na busobozi nga bagamba okuba n'obusobozi tutegeeza nti abantu ba miteeka esatu batwalibwa nti balina busobozi asooka omulwadde ow'obulwadde obw'olukonvuba omulwadde wa siriimu takakatibwako okusiiba naye akakatibwako okuliisa ebbanga lyamala ng'alina obusobozi obuliisa aba tabulina talina musango teweekaka alina siriimu n'ogamba ntiogenda kusiiba olw'okuba owulina amaanyi ag'eddagala ly'okozesa nkiddamu alina siriimu teweekaka n'ogamba ntiogenda kusiiba siraamu tebukukkiriza olw'okuba owulina nti olina eddagala ly'okozesa olina amaanyi waliwo omusiraamu wano yafa yali muyizi waffe yajja gyendi ng'azze okukola eddaami musajja yasiramuka busiramusi amaanya gamugwamu lwakusoba omwezi gwa Ramadhan teweekaka alina siriimu nti ogenda kusiiba waliwo gwe bambuuziza yabuuziza olinamu nti nsobola mpulira siri bubi nedda oba olina obusobozi obuliisa kola ki liisa oba tobulina osonyiyiddwa omulwadde wa sukaali waliwo abagamba nze ne sukaali wange nsobola okusiiba tokigeraageranyanga ggwe genda ew'omusawo omukugu mu bulwadde obwo akukebere omwesigwa akakase osobola okusiiba oba tosobola omulwadde wa arusaazi genda bakukebere bakakasa osiiba tokola ki oba tosiiba omulwadde yenna alina obulwadde obw'olukonvuba
nga tosobola kusiba ng'obulina okkirizibwa okulya naye ng'ojja kuliisa ebbanga ly'omala olina obusobozi obuliisa oba tobulina la yukallifu llahu nafsan illa wus'aha Allah takuvunana kyotalinako obusobozi amateeka g'omutonzi gaawukana ku mateeka g'ebitonde teeka g'ebitonde gavunaana abantu ebatalinako obusobozi ag'omutonzi si bwe gali gatunuulira obusobozi bw'omuddu galioko agamuteekako etteeka ntegerekisa owookubiri atalina busobozi ye mukadde ng'akyategeera kubanga omukadde atakyategeera oyo takakatibwako okusiiba okusiiba kukakata ku muntu ng'ategeera ayina amagezi ge bayita mukallafu mukallafu gwe bayita mukallafu avunaanyizibwako amateeka g'obusiraamu baligun aqilu ye muntu omukulu ayina amagezi omukadde atakyategeera takakatibwako okusiiba n'okuliisa tekumukakatako kubanga tavunaanyizibwako mateeka kalaamu tekyamuwandiikako naam bw'aba akyategeera atalina busobozi kali mu bulabirizi bwammwe abaana be muvunaanyizibwako okumuliisiza ina famire zemmanyi nga z'abantu bagagga abalina bakadde baawe abalina sukaali n'ebirwadde ebirala nga tebabaliisiza muvunaanyizibwako okubaliisiza ntegerekisa omuteeka ogwokubiri omuteeka ogwokusatu ku nsonga masala g'obusobozi muli wamu nange ye mukyala ow'olubuto n'ayonsa mukyala ow'olubuto n'ayonsa lyabamanyi abalaba tibwe kibeera nga ensonga emugaana okusiiba lubuto oba kuyonsa nga teva ku ye yennyini nti bulamu bwe bufuna obuzibu alye ajja kuliwa nga buli lunaku lwaliwa aluliisizaako masikiini omu tibwe kibeera nga ensonga emugaana okusiiba eva ku bulamu bwe nga ye nga teva ku mwana gwayina mu lubuto oba gwayonsa aliwe buli ekigambo ekyo kimu ku bigambo by'abamanyi kijibwa ku Ibn Abbas ekigambo ekisinga okubeera ekituufu masala g'omukyalo w'olubuto n'ayonsa nti balya balimu embeera bbiri naamu waliwo ayonsa ng'asobola okusiiba naamu akakatibwako okusiiba waliwo w'olubuto ng'asobola okusiiba toteeva lugweyimu akatibwako okusiiba waliwo olubuto atasobola kusiiba n'ayonsa atasobola kusiiba alye ajja kuliwa taliisa ekigambo ekisinga okumanyibwa kye kigambye mwandi ow'olubuto aliisa simanyi n'ayonsa aliisa la kigambo kinafu obunafu obulaze ewala kubanga ow'olubuto n'ayonsa tebalinga mulwadde wa bulwadde bwa lukunvuba ekizibu kyabwe kiggwaawo bageraageranyizibwa ku mulwadde ow'obulwadde obutali bwaki bwa lukonvuba nga allah gati faman kana minkum marida aw ala safarin faiddatun min ayamin ukhara omulwadde ali mu lugendo alye ajja kusiiba mu bbanga eddayo erijja mumaaso ntegerekise bulungi munfunye masala bwe gato bwe gali bw'aba aliwo omukyalo oyo aliwo atya taliwa nti nno tteeka ti asiiba omwezi mulamba nga taliddeemu asobola okusiiba olwaleero enkya n'asiibulukuka bw'atyo n'asiiba nga abuukabuuka okutuusa lwazimalayo ayinza n'okunoonya ebiseera ebisinga okubeera eby'obudde obumpi nga mu mawanga nga saudi arabia nti eriyo ekiseera nga obudde bubeera bumpi sibuka saawa 11 n'ekitundu oba ekiseera eky'obudde obusinga okubeera obw'obunyogovu nga si bwa musana oba okuba nti asiiba olw'ebbalaza n'olwokuna okutuusa lwamalayo ennaku ezikola zitya ezimubanjibwa ntegerekise bulungi masala amalala masala g'okuba n'obusobozi
omusajja asitula ebintu mu kikuubo nga tasobola kubisitula nga yasiibye amanyi baagaana okumuwa olukusa baagamba talina lukusa akola mu seminti talina lukusa asala amagezi agasiiba tafuna namula ya mukadde wadde obulado bulado bulukumuba asala amagezi agasiiba ayinza okujja n'akola ku makya ebiseera ebyolweggulo n'atakola ki n'atakola omwana agenda okukola ebibuuzo talina lukusa lwabutasiiba yagenda kukola bibuuzo talulina abantu abali mu mawanga nga ekiseera kyebasiiba kiwanvu basiba essaawa mmeka abali mu mawanga ga Europe na America 18 eriyo abagamba nti nkole ntya okusiiba kulamulirwa ku kusala kwa mmambya tusibeko essaawa ng'aba Uganda ze basiiba endala tusibulukuke nedda abeuganda balina ennamula yaabwe namumina ennamula yaabwe okusiiba kulamulirwa kukuva emmambya lwesala okutuusa enjuba lwegwa wakulu washrabu hatta yatabayana lakum alkhaitu alabyadu min alkhaitu alasfali min alfajiri mulye munywe okutuusa lwebeyolekere ewuza enjeru neyeyoleka ku nzirugaba makulu okutuusa emmambya lwesala thumma atimu siyama ila llail oluvannyuma musiibe paka emmambya enjuba lwegwa kuba emmambya lwesala paka enjuba lwegwa tegere kusaba ebitiibwa munfunye munfunye abali mu mawanga nga enjuba terabikayo basiibira bageraageranya olunaku lwabwe nga balugeraageranya ku nsi ebaliraanye enjuba gyerabika masala bwe gatube gafaanana ntegerekese bulungi kimaliriza maliriza na kino kati atasiiba aliisa aliisa kigero ki era aliisa atya atasiiba buli lunaku aliisa masikiini omu kikyamu okugatta emmere ya nnaku 30 n'ogiwa masikiini omu olunaku n'ogiwa masikiini omulundi gumu era kikyamu okukwata sente za nnaku 30 n'oziwa gw'ogamba nti gw'oliisa gw'osiibulula si kituufu ayina kuweebwa kyakulya kya buli lunaku oyinza okukkirizibwa okuliisa masikiini omu naye ng'omuwa buli lunaku omuliisa buli lunaku oba okunoonya bamasikiini 30 leero n'oliisa ono enkya n'oliisa oli luli n'oliisa oli luli n'oliisa okutuusa n'omaliro 329 ng'ennaku bwe zibeera ziri ntegereka munfuna kakati bwe tuba tubaliisa kuliisa kulimu embeera ya mirundi ebiri embeera esooka kwe kumuwa masikiini ekireemu ne kwota eyo fatwa legina daima kigero kikyoliisa kireemu ne kwota gyetuliisa eyawukana ku zakatulufitiri zakatulufitiri ebeera kiro 2 oba kiro 2 ne gramu za 40 eneebeera kireemu ne kwota n'ogiteekako n'enva oba oguze muceere n'ozimuwa ntegereka mutabani wange tudde mu maaso kibeera kitya singa njimugabira mumpulirize nnyo singa mbagabira nga ramalaani yakatandika tekikkirizibwa ramalaani erina kubeera nga egenda kuggwa eri ku nkomerero yaayo nolyoka obagabira singa obakuŋŋanyiza 30 n'obawa era kikkirizibwa n'okukkirizibwa mu mbeera ey'okubiri kuŋŋanya bamasikiini 30 n'ofumba emmere n'obayita n'obaliisa omulundi gumu ekyo anasi kye yakola
bin Malik radiyallahu anhu sabe yasinga kuwangala ekiseera ekiwanvu yakuŋŋaanyanga amasikini amakumi eri musajja mukulu akuze makumi asatu n'abaliisa ku nkomerero omwezi gwa Ramadhan oba abiri mwenda ng'ennaku bwe zibeera ziri tobaliisa muntandikwa ya Ramadhan ntegerekisa amasala bwe gatyo bwe gali singa ndiisa abali mu muzikiti ne mbasiibulula nedda okuliisa kulala n'okusiibulula kulala okusiibulula kuyingiramu abantu bonna abanaku n'abatali n'oleeta ebyokulya ku muzikiti abantu ne basiibulukuka waliwo n'omugagga alina naye ng'ajja kumala kusala taraweh n'ajja ku masijidi n'afuna kaalya n'anywa ne kanywa n'atambula n'alinda taraweh so kino ekyokuliisa kyakuliisa munaku nga bw'afuna ekyemisana tafuna kyaggulo tuyita masikini yaliwa saali kukuba asabiriza masikini ye muntu nga bw'afuna ekyemisana ekyeggulo takifuna bw'afuna ekyeggulo tafuna kyamisana ayina kyalina nga tekikola kitya tekimumala n'omwavu ayingira waawo ntegerekise bulungi onfunye kati ate singa musiibulula nga mutegedde okkirizibwa mumusiibulula kwekuliisa kw'omuliisa n'omugulira esowaani y'emmere n'omuwa n'ekyokunywa nga kiri sipesyo kikye ti oyo masikini gw'okola ki gw'oliisa so so okwata omutwalo n'ogumuwa ntegerekise bulungi munfunye amasala bwegatyo bwe gafaanana galimu akavuyo kangi so nga lwaki ng'ogeddeko bwe ntyo naye nga wanvu sheikh gategerekise gabaddemu akavuyo gabaddemu akavuyo kangi ntegerekise munfunye nindako ekyo kiwedde alina ekibuuzo kiteeketeeke amasala ag'okubiri kumwezi gwa Ramadhan ganogano gomugawulirize njagalangaleete bwe nti waliwo abantu ba miteeko esatu oba kangaleete bwe nti oluvanyuma leete emiteeko okusiiba kuno kuli munnamula ki munnamula z'obusiraamu tulina wajibu tulina sunna tulina mandubu tulina makuruhu tulina haramu sunna ye mandubu okusiiba tteeka kiki kiki wajibun ala kulli muslimin mukallafin baligin aqilin muqimin qadirin okusiiba tteeka ku buli musiraamu yenna avunaanyizibwako amateeka g'obusiraamu tteeka obujulizi ya aya egamba nti ya ayuha allazina amanu kutiba alaikum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun abanga bakkiriza mulalekiddwako okusiiba furida alaikum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun nga bwe kwalalikibwa kuba abasookawo olyoke mbeera abatya allah subhanahu wataala ekibuuzo wulira kino towulidde allah akoola bakkiriza ale ffe tuli basiraamu waliwo baseeka abasomesa ku bituti ne bagamba abantu tokusiiba kwabakkiriza si kwabasiraamu ekyo kikyamu si kituufu allah tayitanga ku basiraamu kusiiba akakwakkuriza akasooka obukwakkurizo bw'okusiiba kubeera musiraamu allah bw'ayita abakkiriza aba ayita abakkiriza abaki abasiraamu abaki abakkiriza lwaki ekigambo bukkiriza mu Qur'an kitambulira wamu n'obusiraamu ekigambo bukkiriza mu sunna kitambulira wamu n'obuki
bwekijjanga kiri kyokka. Teeka nali basomesa wano الإسلام والإيمان إذا اجتمعا افترقا وإذا افترقا اجتمعا. أنت قرأت سه؟ ما أفني؟ أي آية يرغب التكا؟ المهم قصو المهم ينتو بساتو. يرغب التكا بوكس وقوم سوار ملان. يشوف كبيري. يرغانتي سيشبون يرزو. ناباسو كباس سيبا. يشوف ساتو. يرغانو مقصو قولي مكسيبا. Tegerekse obufunda bwayo mufunye tukitegere nokusiba teeka mbuzo ekibuzo ovunanyizibwako kukkiriza nti teeka katonna siba mbuzo mazin ovunanyizibwako kukkiriza nti kiki teeka otakkiriza nti teeka kusiba kote kukkirizibwa obera mukafiri singola abantu okusiba osiba olw'okuba abantu basiba fami bajjajja bange bali basiba nze ndaba siteeka naye bajjajja bange bali basiba bawara basiba ndaba nti bawara basiba nga lwanjala ati balina mmere ensonga yabasiibya lwekyo sisiba lwakuba nti teeka oliwo munange munfuna tobeera musiraamu ebbanga lyomala ng'ekitundu kyowangaliramu obusiraamu bumanyiddwa bantu ekyo bakimanyi kujjako nga gy'oli wala nnyo n'obusiraamu gye busomesebwa olwo tukusomesa watumala okukusomesa n'ogaana n'ogaddeya siteeka nga tukukaafuwaza ntegerekese bulungi wansi w'ensonga eyo mukkirize mmalirize na bino ŋŋende ku nsonga esembayo ndabanga abantu abatalowoozezza nti ensonga zino zenyogerako nnene abalala bagenda naye nga nnene nsonga esooka abantu wansi w'ensonga y'okuba nti okusiba tteeka sheikh balimu emiteeka esatu teeka ogusooka abakkiriza nti okusiba tteeka ne basiiba omwezi gwa ramadan abakkiriza nti okusiba tteeka ngombaka bwe yagamba hadithi ya Abu Hurayra eri muttafaqu alayhi egamba nti man saama ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqadama min dhanbihi imanan ay mu'minan bifardiyatihi so omwezi gwa ramadan ngakkiriza ti okusiiba tteeka wahtisaban asubira empeera tasiiba busiibi eri allah mukusiiba kwe غفل له ما تقدم من ذنبه الله جم صنعه بسبب يأكل منه قم تكو كسوكا تقام بيتوتيا أسيبا نغا كولاتيا كريزان تيو كسيبا چيشي تسيبا بسيبا روكوبا بانتو بسيبا سيچي يا غاليري ويو يا ليكو بطوف يرا يا جين وكفنو مغا سمو كسيبا كوي انتقرق قم تكو كوكوبي asiba nga takkiriza nti okusiba tteeka ng'ekitundu waali obusiraamu busomesebwa kimanyiddwa nti tteeka yagani si tteeka naye ng'akola atya so omwezi ginaagumalako oyo okusiba kwe si kutuufu era si musiraamu olw'okuwakanya etteeka mateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala ntegerekse munfunye owokubiri afaanana atya afaanana atya owokubiri asibe netakkiriza nti okusiba kiki wabula abawarabu enjala yali basiba lwaki lwa mmere kubabula era yekimusiba lwakuba nti yakula basiiba oyo okusiba kati kuyina amakulu n'obusiraamu si musiraamu munfunye teeka ogwokusatu asiiba nga takkiriza nti okusiiba tteeka olw'obutamanya olw'obutakola ki asiiba busiibi tumumanyisa ti okusiiba tteeka bwagaana tukola tutya
tumukafuwaza bwagaana akafuwala musajja weekyenjoje eyo oba oyise footi n'oyingira munda eyo siraamu tabumanyi tumunyonyola wekihiihi ekitabo kihiihi weeyo sajja wekonomojjo tumunyonyola nimunange nno okusiiba kuno nti teeka baga nedda naawe toŋŋamba nti teeka ani yalifuula etteeka nze ŋoŋŋaana okulya emmere yange yasiti nsiiba busiibi tumugamba munange tokyali musiraamu teeka ogwokuna atasiiba atakola ki atasiiba naye ng'akkiriza nti okusiiba tteeka oyo seeka sheikh Muhammad Ali Uthaymeen yagamba nti fi khatarin azim ali mukabenje kanene saawa yonna akafuwala ayinza okukafuwala nga tategedde atasiiba ramadaani netuuka n'alya abantu nga basiiba nga yebudala yejjuma nam yejamaada ye mahmudu ye zainabu oba ye rukiya oba amanya gonna nga begali tasiiba naye akkiriza nti okusiiba kiki seeka Ibn Uthaymeen aga nti oyo ali mubuzibu bunene kubanga eri abamanyi abakafuwaza omuntu aleka okusiiba nga agenderedde eri abamanyi abalaba nti mukafiri kubanga okusiiba mpaji amenye empaki aba amenyewo obuki obusiraamu nga hadithi bwega nti bunya al islaamu ala khams isiraamu bwazimbwa ku mpaji ttaano nabbi nayogera nikukusiiba nti emu ku mpaji gye bazimbwako obusiraamu naye musiraamu ekigambo ekituufu muki naye omuki omwonoonefu ali mu buzibu obw'amaanyi kubanga omuntu bwaba tasobola kusiiba mwezi gwa ramadaani aba mwonoonefu nnyo ano wensinziira okugamba bino wammanga nga anaatera okumalirizayo pointi nti abawala abeefumbiza mu maka g'abasajja abakafiiri ne mu bufumbo obutali butuufu bakakatibwako okusiiba nga bwe balwanyisa okuva mu maka ago bakakatibwako okusiiba n'okusaala bafuna empeera tebafuna ago masala malala bakakatibwako okola ki tebalowooza nti bavaamu nga baseeka balaba bagamba nedda tosiiba nedda bakakatibwako okusiiba aye basalaho amagezi okuva mu bufumbo obukyamu ntegerekise munfunye munfunye pointi ngimaliriza kuteeka ogumeka ndese miteeka emeka ena omuteeko ogwokuna bwe gutyo bwe guli omuteeko ogwokutaano asiiba nga bwayosa bwasiiba olwayeera nkyalya njala ennuma nnyo njala abadde ennuma nnyo nendya naye ali mu buzibu okusiiwulukuka olunaku lumu mwezi gwa ramadaani nga tolina nsonga min kabairi dhunub nimu ku mazambi amaki amanene nziramu okusiibuluka olunaku lu mwezi gwa ramadaani nga tolina nsonga n'oli olwaleero enkya n'osiiba nzibwe nti obwensobole njala ennuma nnyo oli mu buzibu oli mu buzibu lyaddaaku oliire eddala bulungi siibe bulungi omwezi gwa ramadaani tegere kusaba ebitiibwa nam kati ŋŋenda kubuuza ndyoke ŋŋenda ku pointi esembayo olw'obudde muli wamu nange abasajja babiri muwulirize no kibuuzo kyembuuza nno kyagala kudda ku byensomeseza
omulala atakkiriza nti okusiiba tteeka naye asiiba, omulala atakkiriza, omulala akkiriza nti okusiiba tteeka naye tasiiba oba asiiba ng'ayosa. Baawukana batya abasajja abo mu nnamula zaabwe? Kibuuzo mukiwulidde? Kibuuzo mukiwulidde? Mubalamula abasajja abo bali babiri, mulala atakkiriza nti okusiiba tteeka naye asiiba, omulala akkiriza nti okusiiba tteeka naye tasiiba oba asiiba ayosa. Tubalamula abasajja abo, baawukana batya, beegatta batya? Naam, salaamu rahmatullah. Omukafiri mulala muonoone, mukafiri yaliwa ate nga yasiibye, asiiba naye nga takkiriza nti okusiiba tteeka. Kafiru, mukafiri. Omulala muki? Asiiba ayosa oba tasiiba, mwono jenfu. Obwononefu bwayina butono, obwononefu bwayina bunene. Aliwo omusiraamu yambuze ekibuuzo eggulo ku leediyo, nakyanukudde ku leediyo ng'agamba nti ntya Allah ne Yesu alazimpita kule bwato, olina kutya Allah kutya Allah nti Allah naye sala zimpitako nensala kezimu takuwa togyeyita, tosobola nakutya Allah, tosobola kubona kutya Allah ngaesala zikuyitako. Otya Allah esala zikuyitako, otya Allah omwezi gwa Ramadhani gutuuka n'olya, olya mwezi gwa Ramadhani noga nti otya Allah ngeriyo abamanyi nga bunbaza abakafuwaza omuntu alese swalemu bunbaza gani omuntu waleke swalemu akafuwala. Hadithi egamba nti man taraka salata al-asri faqad habita amaluhu, aleke sala ya asri emirimu gisazibwamu, aleke sala ya asri emirimu gyeyasoose okukola amanyi batandika okubaganya ebirowoozo, ogye olunaku olwo oba gyonna eswala ekyo ekuyitako nga tolina odhuru, enansonga ekusonyizisa. Ndeeta masala malala agasembayo tugenda kukasemerayo ddala sheikh. Waliwo abasajja babiri, omulala tasaala naye akkiriza nti okusaala tteeka, ate omulala asaala naye takkiriza nti okusaala tteeka. Baawukana batya abo? Yagala mukono. Kibuuzo kisobola okuba ne tafsiri. Naamu, asooka musiraamu, owookubiri si musiraamu, ansa si ntuufu. Na bombi siba siraamu okakasa, ate bwabeera asaalayo olumu. Kigambo ekituufu mu bigambo by'abamanyi, omuntu asaalayo olumu n'ayosa musiraamu, naye omuki mwononefu, ala khatarin azim, asaalanga bwayosa. So atasaalira ddala muki? Taliiko nakuba nti akkiriza nti tteeka oba si tteeka. Ne bw'aba akkiriza nti tteeka naye nga tasaalira ddala bulamu bwonna, talina swala ne mugyasaala. Kigambo ekituufu mu bigambo by'abamanyi, abeera muki? Abeera mukafiri. Yekigambo ekituufu mu bigambo by'abamanyi. Okusooka nali omu ku bagamba nze atudde ku ntebe eno ku masala ago, ndikiŋŋane ku kigambo kya Sheikh Albani, Sheikh wange Abdul Karim kye yasomesa rahimahullah, ekigamba nti omuntu bw'aba akkiriza obwetteeka bw'esswala ne bw'aba tagisaala abeera musiraamu. Oluvannyuma olw'okwetegereza n'ensiŋŋana ng'ekigambo kikyamu, okusinziira ku bujulizi, obuzito bwabo n'obugumu bwabo, omuntu atasaalira ddala sswala yonna si musiraamu. Nga Ibnu Uthaymeen agamba tasobola kubeera mukkiriza, maadhunnu nti mukkiriza. Era nga bwe yagaya Ibnu Uthaymeen nti sisuubira nti omuntu asinza Katonda mwezi gwa Ramadhani gwokka, sisuubira nti mukkiriza naye simukafuwaza, sisuubira nti mukkiriza. Yagati sisuubira nti omuntu asinza Katonda mu Ramadhani mwokka mukkiriza naye simukafuwaza, kuba sirina bujulizi bumukafuwaza, naye sisuubira nti mukkiriza. Tasobola kubeera mukkiriza n'amala omwaka mulamba nga tasinza Allah, sinza omwezi gumu, sisuubira nti mukkiriza. Atube yagamba ntagereka bulungi, sisuubira nti mukkiriza. Nange nze nga ndi mukkiriza musiraamu naye mwononefu, ali mu buzibu bwaki? Obw'amaanyi. Lwaki akkiriza obw'etteeka
ngasala natasalira ddala bonna sibaki bonna sibasiramu namwe obubaka obusembayo mu mwezi gwa Ramadhan nga tenaba kutuuka masala agasembayo ganiya nga mpagi z'okusiiba kusiba kulina empagi mmeka gano makulu gengendako kati kusiba kulina empagi bbiri ye Sheikh Ibn Uthaymeen ale akuleetako empagi emu kusinzira kukwetegerezaako obujulizi nga yesinga n'obukulu obaolya eyingiramu n'ebirala mpagi bbiri okusiba zekulina mpagi esooka niyatu taabudi niyatu taabudi enniya ey'okusinza okuleeta enniya ekiro amaze okulangirira n'omwezi gwa Ramadhan guyingiddewo oba ennaku 30 ziwedekeza Shaaban oleeta enniya ey'okusiiba omwezi gwa Ramadhan nga nniya yakola ki yakusinza nti kyogendamu ogenda mukusinza ogenda kusiiba naye kyogenda okukola ogenda mukusinza ntegerekse mpagi ey'okubiri al imsaaku أن سائر المفطرات من طلوع الفجر الثاني إلى غروب الشمس. أقوزي إذا كبي النبي سيبر ولا كبي ما بيا يكبي الرسول كتو سنجوب على يقوى. إذا ينحى جمبكا إذا فوق أكسيب. ما فني؟ أشيبوس. بيبيري هو بين توي بكرو بيتو سيبا. أبي غبير الروا كبير لا. أبين توي بكرو بيتو تاندي كلا كم كسيبا. Ebirala bigoberera ebyo ani abimbulira naam al akil okulya washurub n'okunywa wal jimaa'i n'okwegatta mu nsonga z'obufumbo ebyo ebintu ebisatu ebitandikirwako okusiiba ebisigadde bigoberera ebyo ntegerekise lwekyo al imsaaku an al akil washurubi wal jimaa'i sa'iril mufattirat okweziyizaako okulya n'okunywa n'okwegatta mu nsonga z'obufumbo na byonna ebisibulula otandika ddi okubyeziyizaako min tura el fajiri thani kuva emambi ey'okubiri lwesala ila gurubi shamsi tuusa enjuba lwekola ki lwegwa ezo z'empagi ebbiri mpagi z'okusiiba kibuuzo ekisembayo tumalirize enniya eno ngireeta ddi enniya ogireeta ng'enkya kusiiba njireeta ntya teyeetaagisa kutuula kwetereza kasitoli addaaku nsobola okuleeta enniya buli lunaku amanyi abalala nti ogireeta balaba nti ogireeta buli lunaku abamadhabu ya mushafii abamadhabu mam ahmad mam maliki wabalaba nti oleeta enniya ya mwezi mulamba kasita shaabaani yagwako netuyingira mu ramadhaani ekiro ekisooka ekisala taraweh ntegereka bulungi oba ne balangirira nti omwezi gulabise ng'oleeta enniya yaki yakusiba omwezi muki mulamba nti ogenda kusiba omwezi gwa Ramadhan ng'oli mukusinza oli mukukola ki niyo ogireeta ddi kiro olwa haditha egamba nti man lam yujmic assiyama min allail fala siyama lahu oba man lam yubaiti assiyama min allail fala siyama lahu ataasuzizza nniya yakusiiba kuva kiro kusiba kwe sikutuufu gattako haditha ega nti innama al a'maalu binniyaati mirimu gituuka na kiki kusinziira ku kigendera omuntu kyagendedde bw'abeera akola omulimu ntegerekise munfunye lwekiri bamala okulangirira oba omala Shaaban okugwako ennaku 30 ng'oleeta enniya ey'okusoma ezi mulamba nga oli mukusinza ntegerekise era osobola okuleeta enniya buli lunaku oba toleese buli mwezi era woba otambuddemu ogizza obujja otambudde n'ogenda mu lugendo n'olyamu oba n'olwala niyo ogizza obujja ntegerekise bulungi munfunye munfunye niya kyeki kumaliira munda mu mutima gwo azimul qalbi ala fiili al ibada okumaliira kw'omutima okukola ibada تقربا إلى الله غونونا يوكس بريرياني إلى الله سبحانه وتعالى شوفوا لا بانجا غالي شنو مشهور ليس غم مالي أما نينا بشتكا ميتيكا بيري أما نينا بشتكا ميتيكا ميكا وش بيتانية العبادة
eniye ya ibada atingenda kusinza chenkola ndi mukusinza chigenderwa chayo kwa ula kusinza kutali kola chi kutali kusinza kubanga na abasebeeru zira basobola okwedima nibagale tujja kulya echaula okusiba kwa abasebeeru zira kusiba ko niya tenye niya yo ya kusinza echo okubiri niyatul maamul lahu lwacho siba ani go sibira yogero akaba manyi ba aqida sibanga nonya kusima kwani kwa Allah subhanahu wa ta'ala integrix mufunye masala bega tubakufana na ezonne mpaje bili zilika masala agazigoberera agatogerekeka yakalanse mbiyo chi batuga amanti okwe okwezi izake bisibulula seka kanse mbiyo chi singosh kaka santi obudde bukedde naam otunula kusawa ola bansawa ziri 12 no chika kasanti bukedde obano ulira omwazi nyingo chimenyita yasina bokoze chi mukedde newe gatani mchala omusonga zo bufumu kabaka weddem kabaka weddem kakati bwake ebintu bitano ebigoberere chikolo echo okwega tano omuchala mu nsonga zo bufumba emisana chigobererwa ebintu bitano eksoka al ithim ofuna omusango ekyokubiri fasadu dhalika al yawmi orunakoro kakati bwa ruba ruononese ekyokusatu wujubu al imsaki kakati wako okubeeranga ne wankubade ruononese ogenda maso nokwezi izake ebisibulula songa rufuru nako ekyokuna al qada olinokululiwa ekyokutaano al kafaratu olinokuwa omutango wayiro tuwakyaliwo baddu so emyezi abiri egy'omuddiriŋŋanwa singa okikola emirundi etaano gy'emyezi kumi okikola emirundi mukaaga gy'emyezi kumi n'ebiri nalimbaddeko ku leediyo ya Saudi Arabia ku dhatul Quran sajja nakuba essimu gaganine gatani mukyala wange ennaku mukaaga sheikh enzikirizibwa okuliisa namugamba toli mubaliisa sheikh omita khathilan somesa waffe nkole ntya ogenda kusoma emyezi mukaaga ogenda kusoma omwaka mulamba wazanyire mwezi gwa Ramadan lwekyo mukugamba nti okwezi yizaako ebisibulula oteekeddwa okuba omwegendereza singa obadde tomanyi mwazi nyina yasiina ng'okyaliyo totegedde vaayo mu bwangu akasowulira nga yazinye ng'ovaayo nam ovaayo ngo ebigambo bikomaawo ayaziina obudde bukedde owulidde atandise mmalewo kyendya komaawo budde bwalina kukomaawo ago na masala gagoberera ebyo saategedde nti enkya kusiiba na kino kankireete twabadde tulinda kulangirira akati nenneebakanga sinabakumanya nkole ntya sula nenniya tebanaba balangiridde enkya nakola ki yaqalu ya Ibn Taymiya laba nti sula nenniya singa bukya kumakyanga tokoze otya togireese tuwajirese kiro nti enkyabo kunaba kusiba nasiiba unaku lubeera lufu tewaleese niya ntegere kisa bulungi okya masala mugetegereza ago mangi yogeddeko matono jazakumullahu khairan tugenda kukoma kwago buuza ekibuuzo gwe wasoose naam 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 tomuwa sente mugulire mmere yakumuwa sente aleme kulya agenda azigulemu ebibye mugulire mmere esowaani y'emmere mikono enva n'ekikopo ky'obuugi ng'omusibi bwafaanana mugulire emmere tomuwa sente naam allahu alam naam naam
Naam. Atoso waloti okuliisa. Nagambye bwoba toyina busobozi buliisa osonyiyibwa. Toyina musango. Tokola ki? Toyina musango. Bwoba oli mulwadde obulwadde obwa bulijjo olina embeera ssatu. Mulwadde obutali bwa lukonvuba, mbeera esooka. An yadurra أن يضر أن لا يشق عليه الصوم ولا يضره والوم نوكسبة تكم كرو بريسة تكم قصة وابا ردم كسيني قاو ويكاتي واكو كسيبا سيبي والوم تنغو كسيبا كم قصة إرانغا كم كرو بريسة كم كرو بريسة كم قصة أي رد برد واشي ويزو برد بغينا كوي يونغي تيكفونو بزيب كم كاكارا كو كسيبا ركوكا تدو برد واركم فوبا waliwo omuntu ng'akaluubirirwa okwokubadde kyasobola nakusituka kitamwa kuyo okusiiba tasiiba ntegerekise bulungi bwe kityo na salaamu rahmatullah alina obulwadde n'ataliisa olw'obutamanya oba okugayaala aliise aliise nga aliwa naguna aguliise aliise ebisobyo byeyagayaaliramu naguna aguliise bawulama balina ekigambo kye bagamba ku mwana omuwala yazza omukono emabega ng'alina emyaka kumi n'alowooza nti ayina kusooka kumala koza emyaka kumi n'etaano alyoka ng'abantu balowooza abantu balowooza nti omuntu bw'aba tannaweza myaka kumi n'etaano tabeera muntu mukulu omuwala kasitazza omukono emabega nga alina emyaka kumi aba kakati bwako okusiiba oba singa omwana alaba ekimu waliwo enviiri ezijja mu bitundu ebyekyama ne bw'aba tannaweza myaka kumi n'etaano kakati bwako okusiiba oba singa yeeroteera ne bw'aba tannaweza myaka kumi n'etaano kakati bwako okusiiba oba singa avaamu amazzi mu mbeera ey'obwagazi ng'alaba ne bw'aba teyeebase nabakoza myaka kumi n'etaano kakati bwako okusiiba kati omuwala eyali ebisibo bibiri aga nali sinaba kuweza myaka kumi na ninga yaza domukono emabega myaka kumi ebisibo ebyali ebira kati bwako okubiriwa naye bwetu bwofaanana wallahu alam naam salaamu rahmatullah endisa ya Anas ibn Malik radiyallahu anhu mugana agaga nti bwenfumba emmere nendisa amasikina makumi asatu ng'omwezi gugwako singa kumaze okugwa agugwako kiba kiwedde ekyokubiri okuliisa tekutegeeza nti oliisa baasiibye osobola n'okuliisa abatasiibye abasiraamu oliisa n'abatakoze eki n'atasiibye omuliisa masikiini n'omugula esowaani y'emmere ng'eriko n'enva n'obalibwa nti omuliisizza wabaraka llahu fiikum naam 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 neerabidde okulya ddaako ekikomando kyange ekyaddaako kyeneddetesitese nkikirizibwa okukwoca kiwa atali musiraamu kirizibwa kukimuwa kirizibwa okukimuwa kirizibwa okukimuwa nedda kirizibwa okukimuwa wabula talina kuliira kifaananaganawo omuntu alina abakozi abatali basiraamu tebaliira mu lujjudde naye tabaziyiza kulya naam subhanaka allah bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika assalaamu alaikum ورحمة الله وبركاته السلام عليكم